nakulumu kisoboka naye okubeera legend mukwano otuyana olwawo oshapinga industry oshapinga culture chechikufula legend so mulime kumala gabukira bigambo mbuzendi legend yo legend akoze eki yakola ki yashapinga industry ati bwabanga omanyi nti alina kye yakola etafali edene nnyo yatadde ku industry yashapinga culture yakola oyo nno osobola omuyita legend omuntu alemerako ku kintu omuntu akola ekintu abalala kye batakola ye nga wanjawulo ate abantu nebakola ki nebabanga basanyukira ekyo kyabakola abantu abasinga completion batadde kuba n'abantu abasatu twitter ba big three ekitufu ba legend abo ba celebrity okusingira ddala tebagenda bajja kutuukayo kubanga balina kye bakola owulidde balina kye bakola ki okubeera balina kye bakola kikyagenda mu maaso industry bye baatandiikawo ebya nga showbiz for example bebe cool music wesimuawula na music w'abantu abalala naye bebe cool alina kye yakola bebe cool yakola ekintu ekya showbiz obubadibadi buno ogundi gwekaabya ono simanyi nkoze ogundi westaging ono bamusibye ebyo byonna bu stunts obwo bwatandika n'oyo bebe cool bonna abo abasatu nga mwebali bwe bakubagana bwe bayomba bwe beevuma mu nyimba bwe bakola batya mu bubi owulidde kati bebe cool alina kyajja okukola ki okugamba kati ne kamilion naye agenda kutuukayo naye kyali agenda kutuukayo kubanga alina bangi be yakola ki alina bangi beya inspiringa nagamba nti nobugundi nyimbanga kamilion bajja bangi abayimbanga kamilion naye okuyimba ng'omuntu tekitegeeza nti kubanga naye kyakola yakoppa kikopa yakikopa kuba legends ekyo kya rafnek eddoboozi eryo lyayimba erisaakaala liva ku musajja eyajja mu uganda mu 1960 muyimbi wa jazz gwe bayita Louis Armstrong nga tetunnafuna nabwetwaze ye yatandika bwekyo kyokuyimba ng'osaakaaza obulamu segera kati oyo legend kati twawulewo okubeera icon okubeera celebrity n'okubeera legend Chameleon yeyita legendary kwe kwasinza okuba kino by the way ekyo nandibadde muyita legendary n'olwokuba nti yeye yeeyise legend ate awo nkimugjako si gwe bweyita legend abantu be bakuyita legend si gwe owulidde abantu be bagamba gwe mwana oli legend wakola kino nakino ajja kufuuka mu maaso kubanga amazima gali nti Chameleon alina kyakoze alina kyafudde naye tannatuukayo nnyo kutuuka kuba nti ayitibwago nsobola muyita okumuyita icon nsobola muyita ne celebrity naye ekya legend sinaba kutuukayo gwenga gwe analyst omututumufu abantu abasinga gwe bakkiririzaamu olowooza mu uganda tulina ba legend bameka naddala mu music industry ba legends batono nnyo owulidde ba legends batono nnyo twalina filter yatumuyita legend yatufaako afrigoba legends owulidde abantu abaateeka ettafa eriwamala oyo yali legend owulidde yalwawo omusajja yayiya ne kadongo kamu gwoyiyiza ki owulidde n'asigala ku sitayiro ye abalala bali ku bivundu birala yeyasigaye muntu omuyimbi yali omuzibu ennyo okukoppa otegede awo muyita legend naye bw'obanga oyimba music alinga chips ne chicken alinga amatooke oba nekiyitanatya oba n'ebinyeebwa ebintu ebiri awo chip izibwa ebityo gwe nowoyita legend ekyo sikukikutwalako ng'ogyeko abafrigo bani ne mbadde okusematimba baani abalala b'osuubira okuba betwali badde ati singa tuyita nga webali balamu betwali badde tuteeka mu kategori eno tugamba naye ne bano ba legend ande nkugamba omuntu ayitibwa yawulawo oluddewo okumala ebbanga ki kati gwe mbulira omuntu aluddewo nkugamba Chameleon ne kababebebeku kababebeku bajja kuba nga basobola okukola ki naye ekigambo legend kinene nnyo kinene nnyo kati abamu ndowooza luzungu lwe lubatawaanya tebamanyi tebaawulawo kigambo kya wakati wa celebrity na legend tebabyawula kati kamaze mwana nze ndi legend
Legend. Abantu ne bagikuyita okusinziira ku kyokoze.